As parents, all parents-to-be, trust me, nobody wants a lazy child. It's every parent's dream to have an obedient and a hardworking kid. But unfortunately, this dream cannot be achieved by all the parents. Welcome to Urban Survivors. My name is Olivia Nakate. At 20, James Katumba is managing his mother's charcoal business and he has been able to make investments for himself. Nyanze Katumba James mukama kyankolera mu mulimu gwa kutunda manda. Ekirowoozo ky'okutunda manda nakijja ku maama era natandika na maama. Capital okusinga wa maama era nze ninamu mutiningo wange. Capital gwe ninamu ninamu ensawo 15 ezange ezisinga obungi za maama. Natandika mpola nga nkolera maama. Maama ne musanyusa natandika okumpa omusaala. Nentereka nanteeka mu sisteemu nange ey'okutandika okutunda naye amanda. Yampanga 18 ng'omwezi gugwako nga ndiddeko 3 nentereka 15. Era ssente ezo ntuka ebbanga lya myezi nga 9. Nantereka ssente ezo. Saasoma kiwanvu nnyo olw'ensonga saabeera na maama era saabeera nnyo na taata. Nakoma mu siniya 2. Naye engeri gye natuukirira maama nga nkyali ng'ate maama akola mulimu ogwo nesita jema maama gy'ali nensalawo nzirugale nga maama nange nenjiga okukola omulimu guno. Omulimu guno ebbanga si gwanvu nnyo nga nakatuukirira maama naye nguzeemu embuzi zange 7 nina n'ebitala ebintu byange byenkola. Natandika mu 2018 nina emyaka 2. Sina buzibu bw'amaanyi bwe nagisanzeemu okujjako erimu okufuna ne Rose. Sijja kulimba nti ntambula ky'amaanyi. Maama okusinga yatambula mu bintu bino. Ayina faamu awava amanda gano. Eryandebbi tulyawulira mu bika by'emiti gye baba bookyezza ne mu nsinziira y'okugookya bagookyezza bati. Ensawo obudde buno eri 9:15 ku mmotoka wano mu kibanda amagoba tufunako ga 2:25 oba 2. Okusinga tufuna nga tujiguziza kasitoma ng'agitwala nnamba. Emmotoka amanda gano gye gava distance mpanvu buli nsawo. Mmotoka ereeta ensawo 10 buli nsawo bagireetera 14,000. Era abeetikka ku mmotoka maama yabasasula buli nsawo nnamba bagyetikkira 35. Amanda gano geetaagisibwa omuntu era okumala okuyiga nga nze bwe nayiga. Kuba kati maama ne bw'aba taliiwo ne baleeta abayiga nsobola obbalagirira empanga gye basobola okupanga. Eriyo abantu abalala singa maama baafunyemu obuzibu ebiseera ebisinga ntera obeerawo nzekka abeerawo mu biseera ebitinitini. Naye eriyo we gabeerera amazito n'aleeta abakozi okunnyambako. Buli mwezi agisasula 7,000. Naye 7 mulimu tukuba fayini singa baba basanze twatikudde nga kola nsaddugala asasulira obukyafu obwo obutali ku 7,000 gya mwezi. Baddembe okugamba 5,000 n'obeegayirira bwegayirizi okusalirako.
Obudde buno natandika n'ensawo 15. Obudde buno ndi mu nsawo 27. Nkolera mu kifo maama nsasula ate ninamu agange, then nsevingako amabbali ate ne wano ne nsigala nga nzikubisaamu. Talinyisangamu okujjako yakendeezaamu ekitini nfuna 15 olw'ensonga nange nkolerawo mu kifo kye waasasula. Abantu tulina aba oda ku masimu abeewalako betuweereza obuweereza, ne mu kitundu mwe tuli abagula agempolampola. Sente zange nzikozesa ntya? Sente zange nzikozesa nga nina pulaani eyongera ku bizinensi yange, era sente ezo ne kati wendi neesasulira ennyumba era neeyambaza. Sente ezo zitambulira mu bintu ng'ebyo. Nfuna 15 omwezi. 15 ennyumba nsasula 7, nensigaza 8. 8 nyambalako ne bye mba nkozesezzaako bya 3 n'ensevinga 5 n'ensevinga 4. Bye twawukanya ku bantu abalala, tutunda amanda amalungi bbeeyi etali ya buseere ng'abantu balala ate nga malungi. Mu myaka ng'etaano wenneeraba, wensuubiza okweraba ng'obulamu we buli, nsuubira okukola ebifuna ekifo ng'ekyange, njawukane ku maama n'okwezimba. Nandyagadde okudda ku ssomero naye nalaba nga nkuze nga ntutte ebbanga. Nkoze ki? Nvudde ku ssomero. Bavubuka bannange bonna abali eyo mwenna, nsaba muntwale ng'ekyokulabirako, mulekeraawo okunyooma emirimu. Abo abali eyo abeeraba nti bayonjo, obuyonjo kituufu bwetaagisa naye n'okukola kwetaagisa. Amanda si kintu kibi, muntwale ng'ekyokulabirako. Emisana wonna nsiiba nzirugala mundaba, naye nange ntuuka olw'eggulo n'ennyirira. Era mbakubiriza okuyingira ekintu nga kino. Bw'oba ng'oli wakuyingira bizinensi y'amaanyi, olina okunoonya ekifo ekirungi era oba olina okutandika n'amanda amalungi, kunoonya amanda amalungi ate agatali ga bbeeyi nnyo. Wabula amanda amalungi ogaawula otya? Ogaawula bw'otya? Amanda amalungi oba mu kutandika olina okufuna kasitoma omu gwe weekwatako. Amanda amalungi nga bakuleetedde gabaako ne sampo, osobola olinnya waggulu ku mmotoka n'okwata buli kagabaamu nga gakukunadde amanda amalungi era galabika ekintu ekirungi. Naye oba waddemba kyo kikakatako okulinnya kebera ne weekwatira ku manda ge baba bajjayo era nga bagakuyira wansi. Bwe gaba mabi osobola okutandika n'ensawo emu, osobola oggiraba n'obagaana ne weeyongera onoonya ku manda amalungi. Amanda amalungi ogaawulira mu kufumba. Amanda amalungi ge gakwata ku sigiri ne gatakola kivuuvuvu ate nga tegaggwerera mangu. Amanda amabi ge bayita ng'ebirerya bw'ogassa ku sigiri gakola ekivu
agamu tegaaka. Katumba's story serves as a lesson to many parents to always teach their kids to operate their businesses in case a parent is unable to operate it, or in case death occurs, the business continuity is certain. A very good morning. Thank you for watching Urban Survivors. I'm Olivia Nakate.